Mutendero gwa timu 16 ogw'empaka za Stanbic Uganda Cup guzemu kuzanyibwa olunaku olwaleero n'omupiira gumu wakati wa Wakiso Giants ng'ekyazizza UPDF FC ku kisaawe ekyakabaka kyabagu Stadium e Wakiso. Omupiira guno edakiika 9 zigenze okugwayo nga bannyinimu aba Wakiso Giants be baguwangudde goolo 3 ku bwereere eziteebeddwa Moses Ariro ateebye goolo 2 mu dakiika ey'omunaana n'ey'ataano mu emu n'omuzanyi Ibrahim Kasule ateebye mu dakiika ey'ensanvu. Twa mkutandika kwa edition yenu. Twa sarawo ne tugamba mpino kusambe kitinye nye mpino mkano. Ere mpino eje tucha jitinye nye kuwela nke nisamba. Ere tusambe mpino kwa kumbochi. Mbutu tute mwetu ororo kwa timu zonana. Nakaturi ndiri ya kaluru. Zalego kana atua. Ere tusambe kuwela nke mpino. Empaka zino kati zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya n'omupiira wakati wa Express FC mukwano gw'abangi eyakawangula ekikopo kino emirundi 10 ng'ettunkane Sports Club Villa. Express FC yegenda okukyaza omupiira guno ku kisaawe ekya Mutesa 2 Memorial Stadium e Wankulukuku. Era tuwogeddeko n'omutendesi wa Express FC saakono wa Sports Club Villa ne batubuulira nga bwe beetegekedde omupiira guno. It's going to be a very tough game, even if both clubs are not doing very well lately. It's going to be a high intensity game with a lot of passion, and hopefully we will be the winners at the end. Villa always with what some man I ever had dabbe. Tampira go back one man in your naye. So we are going to set to call a more training. Ningreja to take a semo to Suvira. Tampira go in charge to Jacksaw Guangla because tugeza okutereza ku nsobi zetwadde tukola. Ttiimu egenda okuwangula empaka eza sizoni eno yegenda okukiikirira Uganda mu mpaka za CAF Confederations Cup eza sizoni ejja. Bwegatyo bwegatambudde.